dakiika zibadde 8 eziyise ku ssaawa emu ey'okumakya ag'olunaku olwaleero kwaya ya Lugazi Dayosisi abategesi b'okulamaga kw'omulundi guno ne batandika okulya mu ndago okubeesabeesa abalamazi. Nga kuyiseeko eddakiika 25 ku ssaawa emu ez'okumakya bayimbye oluyimba lwabwe olw'omujulizi awolereza essaza lya Lugazi so nga yawolereza n'abakuumaddembe Ponsiano Ngondwe. Zibadde zikunukkiriza okwera ssaawa 3 olunnyi lw'abaffirira ne batambula okwolekera ekitukuvu okwetegekera mmisa. Ssaawa 4 ennyiriri z'ababishopu okuva mu masaza ag'enjawulo basimbye lw'akasota okwolekera ekitukuvu. Bano bakulembeddwamu omusumba w'essaza lya Lugazi Right Reverend Christopher Kakooza wakati mu nnyimba ezisuuta omutonzi. Akubiriza abakristo bulijjo okwewala okutambula obutambuzi wabula bafeeyo ne ku bikolwa byabwe. Abooluganda tusaanye tujjukire tituli balamazi ab'essuubi. Essuubi litugumya nti tuliyingira mu Bwakabaka. We call upon all leaders in government, opposition, civil society and student men to act with conscience, restraint and accountability. Our democracy must heal, not harm. It must unite, not divide. Wano akulira abepiskopi mu ggwanga ategeezezza ng'ekereziya bwe yakolaganye ne Bible Society of Uganda ne bakuba Bayibuli ejja ennono y'Obukatoliki. We are launching today the Martyrs Edition Good News Bible, the one I'm holding, arranged according to the Catholic Church tradition, and a special message in this same Bible from the chairman of the conference is included. Akiikiridde omukulembeze w'eggwanga era nga ye mumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Jessica Lupo ategeezezza nti gavumenti yakuteeka emikolo gy'okujjukira abajulizi mu mbalirira y'eggwanga buli mwaka. This year, the government gave the Catholics 2 billion, the Protestants 2 billion, and the Muslims 200 million for this occasion. This contribution, part of the government budget annually, since many Ugandans participate. When the Muslims are ready, we shall also support them, because I am told some Muslim followers were also killed by Mwanga. Misa egenza okuggwa n'okumaliriza okwogera kwa myuka omukulembeze w'eggwanga Jessica Lupo ate nga yakiikiridde omukulembeze w'eggwanga ekire ky'enkuba ne kiyiika era gye biggweredde nga bantu batandise okufuna bu umbrella okulaba nga ate tebatoba naye nga tebadde y'amaanyi nnyo nnyene ddala naye nga omukolo bwe gutyo bwe gutambudde ogw'olunaku olwaleero ate kankukwase munnange Priska Namulema abadde ku ludda olw'Abanglican naye atubuulire ebibadde eyo.